Henry Wandera yajja mu Kampala emyaka ebiri egiyise ng'afunye omulimu gw'obukuumi ku mafuta, kyokka omwaka oguwedde embeera n'emukyukira bwe babba emmotoka ku mafuta we yali akuuma era ne bamusiba. Myezi ng'ebiri kandi eyo. Nasasula bboni ya 5,000 kuvaayo. Kale ndi bweru mpoza okuwoza kwange kati mpoza nga nvuwa wabweru kati kuva ogwokutaano mpaka kati. Kyagenda mu kkooti naye nga abanteekayo tebalabikanga. Wadde nga kino kimukaluubirira, abaali talina gwe bayinza kwebuuzaako ku by'amateeka. Leero abadde omu ku bannamukisa abasisinkanye balooya ababadde bakuŋŋaanidde wano ku kibangirizi ky'eggaali y'omukka okuyamba ku bantu abateesobola mu misango gyabwe. Naye ayinza okuddayo mu kkooti kubanga addayo nga 2021 omwezi ogujja n'asanga nga kkooti emugamba nti omusango bali beetegefu okuleeta abajulizi. Awo ajja kuwanika omukono agamba asabe omulamuzi amukkirize amuwe olunaku olulala asobole okujja mu Legal Aid Project ategeeze eya Uganda Law Society ategeeze abapulida abaliyo basobole okugenda mu kkooti. Kulunaku olwokooti lwenaabeekozeeki ewadde. Wadde bangi ku bantu bano babadde batunka n'emisango oba nga balina abantu be baagala okuggulako emisango babadde tebamanyi wakusanga bannamateeka. Abamu ku bo guno gwe mulundi waabwe ogusoose okubaako gwe basisinkana. Ono kaweefube bamutongozza leero wansi w'omulamwa obwenkanya eri buli omu. Okubasobozesa okukola omulimu gwabwe n'amaanyi, ekibiina ekiyitibwa Democratic Governance Facility nga muno mwe mwegattira ebibiina ebigabi by'obuyambi babawadde ensako ya bukadde bwa $10 okubayambako mu kaweefube ono. Singa bapulida bagaana okukola omulimu guno, eno project eba tejja kutambula. Kyobola nga tugamba nti yes, bannaffe batuwadde ssente, niyo omulimu ogusinga obunene kinandigambye nti 8/10. Kiva mu bapulida abo okukkiriza okukola omulimu guno. Babalabudde ku kigambo ky'okuwa abantu abali wansi w'enkola eno balooya abanafu nga kijja kuvaako okufiirwa emisango gyabwe. Enkola eno yakutalaga mu disitulikiti endala mu ggwanga na buli ajagala asobola okugenda eri ekitongole ekigatta bannamateeka mu ggwanga. Irene Namyalo, NTV.